Omulungi ali kutimbira Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwaniza mu programu ya Amakah. Simamunze ka mbera muna bagenyi abenjawulo butelevu. Kankutwala te eri omugenyi wa Amakah onakulwa leero tubeere nga akulamusaako. Nkubulire kiki engenda okuba nga nzizaako. Kati kigenze okulaba. Oli bulungi? Buuza ku mulungi akulaba ku ttimbe lwa Salam TV. Abalungi abatulaba ku ttimbe lwa Salam TV. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya. Amanya nze na mkwaya Aisha Gabulidjo. Ndi chairperson wa Uganda Muslim Women Vision, ateranga ndi mukulembeze w'essomero elya Lowell Girls School, sangiwe na Chidebe. Omulungi andaba yoyo omukulu omukulembeze w'essomero ngate mukulembeze mukibiina ekimu. Tugenda kutambulira ku kiyo omulungi atulaba engeri gyali nti mukulu w'essomero. Abaana baffe aba senior 6 bamaze ebibuuzo bali waka, abakola senior 4 bamale ebibuuzo bali waka. Abakola P7 abagenda okuyingira mu senior abagenda okuyingira mu new curriculum nabo bali waka. Abaana bano aba senior 6 okusingira ddala benjagala omulungi andaba ku ttimbe lwa Salam TV ntunuulire bakulu bakuze. Muvaako eno bagenda kumalako batya ne bakadde baabwe. Gw'omuzadde ki ky'otegekedde omwana ono omukulu ali mu myaka egyaffe abakulu? Buli kimu aba kitegeera naye nga tetwetaaga agguse okusoma kuba teriyo muzadde atandisa mwana we n'ayagala akome mu kkubo. Bambi okufumbirwa tukyagala naye tetwagala ate afumbirwe nga tannamaliriza bitwagala tumugguse. Tetwagala afune lubuto ku luggya. Tetwagala akole obwamalaaya bagambe nti omwana wa gundi ayingirireyo gy'avamu eno avamu eri. Twagala ayenjere bingi naye tugenda kukola tutya. Kwete the headmistress wa Lowell Girls Hajat. Abaana baffe. Abasinia 6, abasinia 4, tebakyali kuba bamaliriza segedde. Naye kati sofa be baliwo. Waliwo abayingidde mu mpozi. Olowooza oluwummula luno nga gwe omusomesa ku bukugu bwo. Omuzadde yali kwasaganyiza atya omwana ono yamaze ekibuuzo eky'omukaaga gwali naye ng'ate ali wakaawe. Bismillahi rahmani rahim. Hajati nja kusoka okwebaza nnyo mukulembeze omukyala munnaffe owe Tanzania kubanga independence yagaite jabaye sente agenda zikozesa yamba abaana abaliko obulemu. Agenda kuzimba ekizimba ekirabirira abaana abaliko obulemu kintu kikulu nnyo bannange. Ameefuga yeta. Bagajaguza jaguza ebbanga ddene. Ndowooza, ate ndowooza. Babadde bawezezza emyaka emeka nga bali mu meefuga? Tanzania beefuga baatusooka. Betwefuga. Mutuufu. Bankaga mu ebyo ebyokujaguza jaguza buli kaseera. Naye era not far from us era. So kyo tukyebaza. Abazadde bannange abatulaba n'abaana abatuwuliriza. Twafuna obuzibu bungi nnyo nga tuli mu COVID lockdown. Tetwagala bukomewo ate. Twabaana batuula nnyo era kino kye kimu oba ng'ali mu lockdown. Oba otudde waka. So abaana bangi abasukka mu 200 egiripootingibwa mu Uganda muno baafuna embuto. Ekitegeeza bali balina unprotected sex kati awotumanyi mbuto zokka n'ekitegeeza n'obulwadde bwaliwo. Tibali protected kwe kufuna embuto kyekitegeeza. So kati tugenda mu luwummula luno luwanvu ba maama. Nibataata. Watandise lugenda kugwa mu gw'omunaana omwaka ogujja. Olw'abaana aba senior 6. Olw'abaana aba senior 6. Abaana abo tukoze tutya tuli waka. Sente ikonomi mugiraabo eri. Abaana bano tubayambye tutya. Kisooka ebitongole bingi bitegese emisomo gy'abaana bano. Waliwo obukoosi bungi obw'emyezi 3, myezi 4. Abaana bali basobola okugenda mu ne bayiga kati nga Makerere University Institute of Computing yaleseewo kakoosi kagenda kubeera ka nnaku 14 katandika nga 12. Bagendeyo bafune ka certificate akakaliko Makerere University kabwerere sikakusasulira. Atali wala omwana agenda kusoma nga okuva saawa 2 mpaka saawa 7 nga ddayo eka.
So tukeyunire bazadde banango banya basira mtuwa ku manya ebintu. Ah kitofu. Twegayali. Tumanya ubude ugenze. Kitofu. Songa kikulu nnyo omwana okufuna ku certificate akaliko Makerere University. Ateje tulaga enseno kati ya computer. Abana mula haba konsesi mwezo ne muloza bategeera nye vitu bya computer. Teba bitegeera bya njawulo. Agende asome packages ze njawulo mwezo weeks 2 afunika certificate. Ogambe kabwerere. Bwerere. Buli ku media ebitambula School of Computing ne wogea no buza kati ne wandisa oba n'okuba amasimu ne wokubiranze. Nsobola okuyambako omwana abeere ng'awandiisibwa bagende basome kabwerere ate kali Makerere abeera ne certificate eriko Makerere. Ogambye kamyezi meka? Wiiki bbiri. Wiiki bbiri. Batandika ddi? Nga 12. Muno wiiki ejja si mande. Nga 12. Baakataddeyo mangu kale bo. Bebamanyi ensonga zaabwe naye nga kali funded bulungi. Bagenda kasomesa ate bagabe certificate. Ebitongole eby'enjawulo nga naffe bw'otwalidde aba Uganda Muslim Women Vision tulinayo courses entono ez'omwezi myezi ebiri. Omwana muleete oba wa senior 4, wa senior 6, P7 temuyinayo mubateeko babali abana abaana tetubasaasira. Baneyadde asoma nnyo kati asooke yeebake mu wiiki. Obwongo bwabwe tebwebaka. Obwongo bwabwe stage gye buliko yatabula lasa buli ekitakula buli kunoonyereza. Kunoonyereza. So tusaba tembasaasira mbu kati baakajja tutandikirewo program gy'oyagala. Then tulina amasomero mangi agalina mbadde ngambye ku Women Vision. Women Vision ffe tugenda kutandika nga 18 okusomesa abaana bwereere. Naffe bwereere abaana abatebasulawo. Abaana ababasulawo ng'omwana oba ava wala ajja kusasulayo. Okay. Olwakamere ebiki. Nga bwereere tulina bakery, tulina ebyalaani, tulina ebintu bingi kati abavaawo bweyogerere n'okwetooloola abaana mbaleete ku center. Bayiga ebintu ebyo. Tomukkiriza kumuwa space. Buli wamuwa space abaawo kyayingizaawo ate nga tekiri ku mulamwa. Tulina amasomero mangi agataddewo olidde okusoma Qur'an. Bana ekino twandiki tutenga kikulu. Tubatwale. Zuhura, zani, kare nze jemani, temude, zuhurako. Alaba, Nepal FM radio, na hile tese gunjuka. Gunjuka, omwana bagenda tugenda kubira na yoku, vila dalange na kuzomeza abiri munya, omulunja ndaba Desemba, paka angalumu Januari. Nchi omwana woto omusasira, haja tingabu watu gambi, omwana womu tuwe, ngena kuzomeza abiri munya, Desemba, paka angalumu Januari, waliku wakiso muzilimu. Otugenda okuva ku miraba abaana ntenaku ezo zibambi mu munyivu mulimu ebyo ekikujjuko mulimu biki tojja kubeera ku mwana omwana ajja kukubaza naye wano ajja kumanya nti mukwasiza pale FM radio ali mikono jajja timusana ali mikono otegeera abaana tubeere nabo nga tubataasa embeere Luwummula lunene nnyo hajja tulu omwana wa senior 6 lunene kakati abo togedde ku bazadde bano Abali within Kampala. Waliwo omuzadde aliye Koboko, mwana we yatudde 6, aliye mbali mu Eastern, aliye mu Western, Embarara 40, ebitundu ebyo. Bo bano abaana bagenda, bo bazadde olowooza babafeeko bati, babakwateko batya. Amutwale mu bizinesi yakole, amukuumire mu nnimiro alime okuva ku makya paka lwaggulo, olowooza bagenda kumalako batya kubanga Luwummula okuva tuli mu December. Baddamu gwa munaana. Enkumi bbiri abiri mwesatu olaba nga kinene nnyo. Kati programs ezewaka bamaama. Omwana oba olina business yo nedala new curriculum wetulijjajja ti okujogerako naye lujja kuba lunaku lwayo. Eyagala nnyo abaana nga bamanyi ebyo ebintu bya business. Either mu agriculture oba mu bino ebya general merchandise. Abaana tugezeeko okuleeta obuprojekiti bwe tuyinza okukolera ewaka. Ng'ate si bya ssente nnyingi. Bayinza okuyiga okola oyo liquid soap. Sobola okuleeta. Naye muba muli mu masomero gammwe mutugamba abaana mulina vocational skills. Muli okola sabbuuni okutunga, okubajja, kola ebizigo. Abaana bano temuba mubatadde. Temubagamba nti bagende bakuteeka ebintu bino mu nkola ebya vocational bye baba basomye ku masomero gammwe. Lwaki abaana batuukewo waka ne babeera reluctant? Abaana tubabuulira naye embeera eri ewaka si yeyo essomero.
Kati wani waka etiba ina timetable. Olusi mama na ya genze kwe ya. Kati ngeze na kuze mwatege somu somu. Nukunji mama mwetu kolere nyo business. Kagenda kubeda waka. Na ya ino unyajia mbaba zeyo kukusumirunga ina kafunye. Kati ya umana jia kubanga mwamumulina. Tugenda kubeda na vwa. Mugenda kubeda na vwa. Mwako zeyo mwunji date sezo. Kubanga enako ezumbi hajati. Ziraga. Abayimbi ebizindalo abatimbye abuluoita ku maduka abulichi nabubi leo mwana agenda kubera safe agenda kuwa kisomo zirimu tugenda okubanga tumugunjulira bingi nya bigenda kolebwa tugenda kuzula ebitone byabaana mu bo nga abaana omwana ono uyu mwana naye kiki kyasobola buli mwana tumutunulire tugenda kuleeta abantu ab'ebyokulabirako abaana basobola okubeegombako Tinegomba, hajati Aisha namukwaya. Hajati Musa. Okitegeera. Nti omwana ono akule. Ne baserebu tugenda kuba nabo. Omwana ono akule nga abalaba. Tugenda kuba ne bamasheha abalungi ennyo. Omwana ono agenda kumanya nti buli mawanga. Ebagabaga wata emmere y'amatooke bagawata bati. Waliwo abagisiba, waliwo abafumba eminwe, waliwo abagisaanika, waliwo abakiteekako ebikuta, waliwo abatakimanyidde ddala nti emmere eno eba mmere. So mu Luwummula luno abazadde mutuyambe abaana. Ayi tuva ku myaka 8. Muwala mulenzi. Bassenga bakojja bonna bagenda kubaayo. So Luwummula omwana yenna alina okufaayo nnyo omuzadde. Hagati kiki ekirala ky'otunuulidde ku baana bano mu Luwummula? Ya kyentunuulidde naddala nga tuli waka programs ezawaka kwe kubanga abaana tubawa assignments. Obanga tugambe Quran. Oina wamuwadde w'onaabuuza ng'osobola okola evaluation right basomyeko leero tebasomyeko. N'abaana bennyini ewaka tubawulira obuvunaanyizibwa ono yavunaanyizibwa bannaye kuswala. Naye omuzadde n'ozuuka n'osaala abaana beebase. Bakooye baakava ku ssomero biki enkola eyo si nnungi tubawe obuvunaanyizibwa obw'enjawulo kye kintu kikulu. Waliwo abeebakira ddala bannabaana beebase. N'abakulu bonna beebase. Ennyumba olunaku neluziba nga temuli aya ya Quran yasomeddwa. Gyebirya amaka mangi mwegali nga gye muli. Ekituufu. Kati ate ajati ekyadiba kye twali tulina nga kiyamba. Ebiseera nga bino kwe kukwata ng'abaana n'obatwala nti wajajja waani. Babeeko skills ze bayigeza emikono, bibbo n'ebyajjamu obuzibu. Si yayonooneka ne gy'oba tutte tobeera safe. Tobeera. Tebali safe naawe kenyini tozatwalayo omwana omutima ne guteriira naye nga bye byabanga. Naye ne economy. Economy eno naye yennyini jajja gw'omusindikira ye alina kyenkana ki. Ettaka balirimye nnyo liweddemu ebigimusa. Nti emmere terikye kyadda. Kati tugula emmere tekukyali kyalo. Tekukyali kibuga. Nti abantu bonna emmere bakola ki? Bagulangule. Kakati gwe okugenda kukwata abaana bana bataano obatwalire jjajja mu kyalo. Naye nga bambi mu kyalo naye embeera ekola ki? Embeera enyiga. Enyiga. Therefore bannaye tusaba bamaama tufeeyo nnyo. Okulaba nga tuteekawo ebintu ewaka ebyokipayinga omwana ono baleke kubeera ku TV obwongo bwabwe bugazi. Kachola kino ekyanyuka liklam babaggyemu ebintu by'okubeera nti ali mu bitabo byokka. Eyasobola okuzuula. Ebintu bingi nnyo bana bane ebiwongo obubabuzuula. N'olwekyo tugezeeko okubaggulirawo nnyo emikiseegi egy'okuba nga asobola ogikozesa ewaka ebintu ebyenjawulo. Leeta ebintu bye baluka kuba akusomyo ndaba na kati bye tukola. Twazzeeyo mu bibbo, twazzeeyo mu mikeeka, bye twali edda. Twazzeeyo mu kutunga, twazzeeyo mu bintu ebyenjawulo ebikolebwa ewaka. Tuli mu baking, tuli mu projects ez'enjawulo naye ewaka. Kyensaba maama yiiya mu within your means mu busobozi bwo okulaba nga olina ky'otadde waka kye bali mu kukola at least bakole buliketi bafuule bize bagoowemu ago amaanyi excessively ge balina bagakozesa ki ewaka batya gakozesa mu bubi kabagakozese mu bulungi bakole nnyo ate bakule nga bamaanyi abakozi ky'ogamba bawummuleko abali ewaka ate byabeeranga abaana bwe bawummulanga abakozi ate bagende mu Krisimansi bagende okay. Bagende abaana basigalewo nga bakola emirimu abakozi babafune liivu abantu abatunda nnyo ebiddagaladagala simanyi ddagala ly'amaanyi g'ekisajja byazzerwa abaana kubeera ku TV tebakyakola bintu by'amaanyi omwana n'atuuyana n'ali nnyo omuti
kale teguliwo nene akola ebintu ebyamaanyi agende mugala jatera okuba ensi nayo iyo none senyo ebiri eyo buwemu bukine ngaofuna musajja mukulu ngaosobola omumukwasa mumukwase agende abeereko abeere ku kizimba aponeera omwana ono n'abatalina ebyo bagenda kukola nti omwana ono bwakeera ku makya nga housewife mwana naye ng'emirimu gino kuba wamu nakeera n'asiimuula ennyumba n'ayoza ebintu n'awaata emmere n'ayoza engoye n'afumba n'aginyiga n'agenda muswala n'azigolola engoye okitegeera agenda okufuna muka gundi ng'obudde bugize awo newafunamu nti dakiika asatu neebakemu n'emirimu gy'awaka gyennyini kubanga tukizudde nti abaana abantu abaami bacomplaininga kuba bwe tutuuka mu gundi y'okufumbirwa ebitabo bidda side nobeera wife material nti naye abaana b'ennaku zino abasomye ennaku zino abaami babakaaba siba wife material lwaki because temutute buvunaanyizibwa nti omwana wo nakindi ekyokumufuula ewaka n'akeera n'ayera oluggya n'ayera peva ze ze ziri mu luggyalo n'alongosa ebiyigo byonna ebisenge n'abikuuta n'adda mu ssowaani n'azooza n'ayoza n'agubulula ebintu budomola omutendeka budomola masepisi kubanga gemaka kati gemaka era omwami yenna awasizza omukyala we asanyuka nnyo ng'alaba mukyala we akedde ng'amaze omukolera omutegekera ekyenkya amutegekedde engoye ng'amulaba yeetala byagala nnyo omwana nagyaligisimula ofayo oli ku ngatto ze ofayo n'okubikyusa naye ssebo ekitandard ekyali January mpaka December tokyusa mu buziizi nno kati eyo home designing naye abaana baba balina ogiyiga ennyo mwana n'ategeka dining nga yeeyo n'ayiga okusala fruits ez'enjawulo okutegeka juice waka fiso w'enjawulo obu snacks obw'okulya babeere ku ngate nguliko effective wa sente ntono naye ng'obukozi ebintu byanjawulo ebyo babiyiga ebikulu nnyo musajja n'okyaza abagenyi ng'oli comfortable omukyala emmere gy'agenda okuleeta yeeyo togenda na mukiyungu olindira ku dining naye omuntu wongaomumanyi osooka kuyitayo olabe n'ogaana tusa okuswala ekyo kyonno headmistress kyayogedde always girls ekyo kikulu nnyo abaami nabeera ku bunkenke olumu ne bagigula omugenyi n'asaba nti banyongereko ne muswalaswala awo abamu ne bakubuuza nti obifumbo otya nga biwoomye bayagala nnyo ekyo recipe naye ng'ozirina so bazadde bannange tusaba abaana bano ffe twabateeseteese ku masomero gye bafudde Royal Girls bazze nga beebo naye bagenda okutuddira mu mikono ng'ate bazzeeyo eno holiday ntoto ya mwezi gumu myezi ebiri akomawo atazzeeyo ate ne muddamu abaana bennyini abawala tebaagala kunaaba tebaagala kusala njala simanyi bwe siba ne fayiro sizijjaako ebintu skills entono omwana abeerawo nga tasobola kuteeka peesa ku lugoye olaba agikwatiridde n'omugaaya what is it nti epeesa lya olwo nno agikwatiridde simulungiko agifiisa n'akusaba ate njagala lugoye lulala olwo lugoye n'alufiisa tubayigirize n'okutunga just okuli elementary okw'empiso nze negomba nnyo abachina haja chaisha omuchina abeera ewaka naye nga waliwo bizinesi ey'amaanyi ennyo nti wegaba mapeesa ng'agenda kukola mapeesa agafulumiza ddala mu bungi wekaba ka factory cake amapeesa ziba mpiso bwe biba bikwaso bwe biba malidaadi buno bwe bateeka mu nviiri bwe bakwatira mu nviiri olabira ddala nga ekintu akitaddemu nnyo amaanyi ennyo ng'era kitambula naye wano ewaffe kyagaana bw'otandikawo akantu bwe kati oba omwana naibba ajja kujja alabe ate aleme kukamugula kati agende akagula ewalala oba lwaki tulinamu ne ku nsaalwa ne fitina olabanga gwe agenda ogaggawaza naibba akuyiteko nafunako agent project nga baagala ebibba obubba obulungi obuluka obulungi asobola obuluka abuluke okubira agent musa nga mwana wo yabuluse ali mu senior 6 bulungi nnyonyonyonyo buno obubba obw'enjulu bunenenko nga babukozesezza buno busiliva waliwo obusiba ebirabo waliwo ate no baagala njulu njulu bino ebyaffe baagala njulu abulina byanjawulo bwobuwezaako ate timusananga omukulu nga muwalawo yabikoze
twagala ba youth kubanga biri mu youth entrepreneurship yes baina kubanga muwala wa bikola sobola n'okujja n'atulaga bwakaluka ene tumuleta ku TV si kugenda n'obusubule era tujja kubaleeta njagaleta y'abaana bakolere ebyo emikono tubaleete okasubule nakaseke n'okaleta mu muwala we twagala akatukolere wano tukalala live nga tuangazi yonee mulaba mujja kunanyeza kuno kimusanvu tano not asatu mutano ana atano mutano olina obubbo buleete omusomesa agenda kubanga abukujja abukugulako ngambye namba yange eri 0700 asatu mutano ana atano mutano yama misimayi rajati asiamsana omwana yaluse obubbo mu Luwummula n'abaana mbeere active mbeere creative kankomewo.